Yes, okola chamanyi okubanga wekumide ku Progen Media TV ne nkugamba nti subscribing onyigena akakade osobola okubanga ofuna updates ezigenda maso mu ggwanga. Yes, onako lwaleero mawulire gasanyu era nga gana mawulire simanyi kigenda maso mu ggwanga naye abantu bangi mu mbeera y'okuba nti tuli mu mbeera y'ekirwadde kino ekya kisenyiga abantu bangi bavuddeyo ne bettanira ebintu by'okwewasa bino ebintu by'okweyanjula ebintu by'okukyala ebintu bwe bityo. So omukyala amanyiddwa nga Bushira gwyinza okuba Bushira obadde tomumanyi naye ono omukyala ye ex wa Dr. Hamza Ssebunnya oba muyite omukyala Dr. Hamza Ssebunnya gwe yali naye n'alekawo nga tannafuna mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula. Omukyala ono kyaddaaki asazeewo naye atambuze obulamu bwe olw'ensonga ffenna twala Dr. Hamza Ssebunnya yasalawo ne yeewangulira mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula era nga naye yamujja eri ewakenzo. So naye omukyala ono Bushira naye yasazeewo n'agamba owaayo okusinga okufa ekiwuubaalo nzenzeka nange kansalewo newangulire mwana mulenzi. Era nga olunaku olwaleero omukyala ono Bushira kyaddaaki omwami agenze n'akyala mu bazadde be n'asobola okuba nga amwanjudde. Era nga omukyala ono avuddeyo n'abanga ayina ebigambo ebibi yayogedde n'agamba nti ye ng'omuntu yasalawo amuvinge on asobola okuba nga atambuza obulamu bwe kubanga kati ne mukwano gwe gy'ali ali mu mirembe. So naye n'asalawo akole ki abeere mu mirembe gye kwe kusalawo n'aba nti yafuna omuntu we gwakola ki gwayagala. Naye ekitwewunyisizza nti abantu nga bamanyi ku social media abantu boogera nnyo ebigambo bingi biyitinganye osegera okusomera ku wano abaana bibadde boogera onavuddeyo n'agamba nti replacement nedda osegera omu n'agamba nti abantu muvudde ne mucomplaininga ku bulungi bwono omusajja naye ate obulungi tebabulya. Ono n'agamba nti this is what they call a person they call from a person to a tree. Bannange nze simanyi naye abantu boogera bingi nnyo wano olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti bateekawo comparison bagezaako okugeraageranya Dr. Hamza Ssebunnya kwono muki kwono omwami nga bagamba Dr. Hamza Ssebunnya anyirira okusinga ono omwami. So ebigambo bingi bigenda mu maaso naye nga ffe wano ku Progen Media TV obulungi bw'omusajja obulungi bw'omusajja buli mu nsawo ebya byute bino simanyi feesi biki ebyo bijja luvannyuma naye kasita omusajja abanga asobola takinga responsibilities n'abanga asobola oyimirizaawo amaka asobola oyimirizaawo famire bino ebisigadde bijja ki bijja luvannyuma. Onagambye she got a handsome man and Rema stole him from her mwagala afune simanyi gwe yamubako okitegera ebigambo bingi nnyo ebigenda mu maaso wano abantu boogera nnyo n'agamba nti how is that supposed to be kijja kitya okuba nti omukyala oyo Bushira yafunye gaayi afaana bw'atyo okitegeera abantu boogera nnyo naye ffe Bushira tumucongratulatinga okuba nti yafunye omusajja ow'ebirooto bye era nga essaawa eno agenda kuba ng'atambuza obulamu bwe nga talina buzibu bwonna afunye omubeezi era nga omusajja asazeewo n'ayanjulwa era mu bazadde ba Bushira saawa zino Dr. Hamza tebakyamumanyi bamanyi ono omwami. Wano ku Progen Media TV tugenda kuba tukuwa follow up updates ezigenda okubanga zigoberedde ebintu bino tugenda kubuulira buli kimu engeri gye kigenda okubanga kitambulamu.